Abantu bano tubasanze mu ddwaliro ly'e Hoima nga bajjanjabibwa ebiwundu ebyavudde ku masasi. Bano batuze ku kyalo Kipooge ekisangibwa mu ggombolola y'e Buhimba mu disitulikiti y'e Kikuube. Kigambibwa bano babadde ku mukolo gw'okwanjula kyokka nga famire emu yabadde epangisiza abapoliisi okubawa obukuumi ng'omukolo bwe gugenda mu maaso. Okusinziira ku RDC w'Ekikuube Imlan Tumusiime, obudde bwe bwazibye wabaddewo akacyankalana era ng'abantu ba bulijjo baatandise okukasukira abasirikale amayinja nabo mu kwerwanako kwe kukuba amasasi okugumbulula abantu ababadde bavudde mu mbeera. Tungire ku lugha DPC wange kungamba nti azega abantu balina ebiso balina n'amabaali batandika kubiteera poliisi na poliisi mu self defense yairwanaho. Ekyomutusa gubi yarasaba abantu basatu mukyalo omu n'abasajja babiri omusajja omu yesajja mu kyamulemiremu bweta abandi bagabahiremu kandi bakubajanjaba ekijumire kyokka abatuuze balumiriza abasirikale okuba nga babadde batamidde nga kye kyabajje mu mbeera okutuuka okukuba abantu amasasi. Bagenda kusanyuka omusenyu obwo omulingo okusanyuka baamala bwiri bwabwe bebali baleeta abasirikale bokulinda ate abasirikale mu kiro bayibeefuufuula bagamba nti banywege muno omwenge batamira ate bakakulaga ne basandaala ne batandika kuteera amasasi ekiro byemuga batandika kuteera amubiri RDC w'Ekikuube avumiridde ekyakoleddwa kyokka n'agamba nti batandise okunoonyereza ku basirikale baabwe okuzuula ekituufu ekyabaddewo. Ekyo na poliisi ekiserurizaho kulwa gali mazima baitu na ery'e wekitweka wakinogozi n'abakoze ensobi okudeployinga poliisi atabaze na kutunga bukusa ku lugha wa DPC baita ekyo kiri administrative kandi nyina okuvumya nti poliisi administrative egyensonga nejagitahamu. Kubakubiddwa amasasi kuliko Violet Katusabe, Julius Tugome ne Joel Mugume, bano bonna batuze b'Ekipoogo era nga bali mu kufuna bujjanjabi.